Abalangira mbuga kabaka bwa Buganda baweze okufaafagana ne bannaalinnya b'amasiro gonna mu Buganda abeetaba mu kutunda ettaka lyago nga bakubafuumuula mu mbiri zonna kubasibira kutunula butunuzi ng'amasiro gaggwawo. Omuntu yenna alina obuvunaanyizibwa mu nnono bw'onaakwatibwa ng'otunze ne bw'enaaba ataano ku kikumi ku kifo ky'ennono obuvunaanyizibwa bugenda kuggyibwako. Bano okuwera bati basinzidde mu lubiri lwa Ssekabaka Namugala ng'ono yali Kabaka wa Buganda ow'abiri mu abana okuva mu mwaka gwa 1741 okutuuka mu mwaka gwa 1775 nga babadde balaga omujja nga ye Zarango Fatuma ng'onaze mu bigere by'abadde n'alinnya Amina Mbiro gwe baagobye mu lubiri luno. Omumbejja ono ye n'ayimba buna. Abalangira bano abakulembeddwamu jjajja w'abalangira mu Bwakabaka Luwangula n'abakulu b'emituba gy'abalangira ab'enjawulo kino bakikoze oluvannyuma lw'abadde n'alinnya Mbiro okwabuluzaamu bbugwe w'olubiri n'atunda ekitundu ku ttaka ly'olubiri. Yatukolako ekikolobero n'ejjoogo n'addira mu bwenyi bwa Kabaka n'asalamu afuyiika n'agitunda. Kino kitaddewo obunkenke nga nagibuvuddeko abalangira bano baabuuza mbeera yayabuluzaamu bbugwe w'olubiri mu kifo ky'okubaddamu babafulumya olubiri n'amafumu. Eyamwannyinaze waffe n'alinnya Nayimba Buna okubeera nga atunze amataka Amina Mbiro era n'ekitiibwa ky'abadde ayina eky'obwa Nayimba Buna era kiweereddwa n'alinnya ono. Bano bagamba ensonga eno baagiroopa embuga n'ewa minisita w'obuwangwa n'ennono mu Bwakabaka abafulumizza ekiwandiiko ekisikiza n'alinnya era n'asikizibwa n'alinnya Zarango Fatuma. Sirema kwebaza Bwakabaka bwa Buganda okuyita mu minisita w'ebyobuwangwa n'ennono omulimu naye abadde musaale mu mulimu guno ogukoleddwa. Omwogezi w'olukiiko lw'abakulu b'emituba gy'abalangira gumotoka asinzidde ono n'alabula bannaalinnya bonna nti bakolwako kuba bakooye okuswala mu Buganda ng'embiri ziggwawo. Twagala okulabula ffe ng'olulyo olulangira ebifo ebyo bikuumibwe ng'ekitongole kyaffe kya Buganda Land Board bwe kyasooka okuwandiisa ebifo ebyo ne kigamba ettaka ettalize n'ettaka ery'ennono teriigabibwengako liizi. Bano boogedde ku kibawaliriza okusikiza Mbiro omuntu omulala nga mulamu nga bagamba nti kino kya nnono ng'omuntu yenna bw'akola omusango oba ekikolobero ekityoboola Obuganda aggyibwako obuvunaanyizibwa nga kino tekikomye ku Mbiro era nga bakola ekikwekweto ku mbiri zonna ezize zitundibwa nga buli n'alinnya yali atunze bumukeeredde. Babadde mu kwebuuza lwaki basikiza omuntu omulamu. Omuntu omulamu bamusikiza. Bamusikiza batya olw'ebyo ebikolwa by'abakoze ebitali bya buvunaanyizibwa. Munono kakati okutunda ettaka ly'embuga kigattiddwa ku ebyo ebigisaako omuntu ekifundikwa oba obuvunaanyizibwa. Kubanga tukizudde nti abantu beerimbise mu buvunaanyizibwa obwabaweebwa okukuuma ebifo by'ennono. Ate ne babikozesa okusaanyaawo ennono. Jjajja w'abalangira Luwangula wa Lugembe alambuludde ku nsonga eno ng'agamba nti Ssaabasajja Kabaka yabalagira obutabongoota ng'Obuganda bulumbibwa ng'ategeezezza nti singa ettaka ly'embiri liggwaawo kitegeeza Obwakabaka bubeera busaanyeewo kye batajja kukkiriza. Kuteekayo kaweefube okulaba nga Ssaabasajja gwe yatukubiriza obutabongoota twazuukuka. Tetwagala muntu n'omu azanyira mu bifo bya nnono era tugenda kuba bamutawaana nnyo eri omuntu yenna azanyira mu bifo bino eby'ennono kuba birimu ebyafaayo bingi. Tetwagala nabba w'amagezi. Omuntu yenna ayagala okutunda ettaka tunda erya kitaawo. Kizza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV agaleero.